Nalamusiza ko mujye bareje mukora amanyanze waso Emmanuel nsubira muri bulungi nyo. Ngatchage na maso ne Uganda ya feno the Pearl of Africa. President elect owa Uganda okusinziira ku Electoral Commission bwe yalangirira Yoweri Kaguta Museveni. Orama lokumulangirira kusanga mwenda nda kikana muzizo. Naye nalangirira nti agenda kukola speech. Kusaba bidi ezekiro. Era speech yajja speech yasookera ddala. Nga bakamulangirira nti yabangudde obululu bw'obukulembeze bw'eggwanga. Speech ye yagitwadde asinziira mu maka ge. Erwa kitula. Mu speech muno mwabadde muntu yabadde asekeramu. Simanyi kyali ategeeza. But next time abakwasaganya speech ya president, mugezeeko bannayuganda okubasaamu ekitiibwa. Omukulembeze ayogera era abatonda badde bali mu kuseka. We wondered why. Naye ebyo bibamu. Munnange President Museveni mu kutandika okwogera speech ye, alina ebintu byadde annyonnyolawo ebya mass line ne elite line. We bityo, katubitemeteme nga byabadde abinnyonnyola. Naki kyeyogedde ku kulonda kuno. Nebyasuubira okukola gye bujjakaawo focus yabadde wa of course yalansa tunnyonnyola ku nsonga z'ebyokulonda one ne yeebaza abakakiiko k'okulonda okuteeka akalulu akalungi era yagamba akalulu kamusanyusiza nnyo nga pulezidenti w'eggwanga agamba nti bannayuganda baasazeewo bulungi ddala pulezidenti oyo tibahawula Museveni agamba nti bukyateekateeka kulonda mu myaka 5-8 kuno kwe kulonda okukyasiza okubeera okw'enjawulo kwe yali alabye era kwabadde kwa njawulo agamba nti okulonda kuno kwabadde kwa bigalo ze muyita thumbprints era nti kwe kuno okulonda okubadde the most cheating free oyo president yakyogedde okulangira kwa kagwa n'atugamba nti okulonda kwabadde the most cheating free okulonda okubadde okutabaddemu kubba kalulu kyemmanyi okulonda kuno okubba kalulu tekwabaddemu naddala ku level eyewa paramenti abaana bakumi akalulu nga bw'okiwulira era awo kuba paramenti akalulu tebabaddemu kubba ekyo nange nkakasa ddala tewali yabbe kalulu kuba paramenti munnange President Museveni n'atwebaza bannayuganda nti twakoze bulungi ne tumulonda ne tumwesiga ye bwatu bwe yagambye nti twamulonze era ne tumwesiga era nagamba nti ye musanyufu nnyo ku ebyo. Yalandikidde n'okuvumirira abo abateekateeka politics owa partisan ne politics owa sectarianism okusolagana mawanga okusinziira ku President Museveni. Yagenze maaso nagamba nti bo bateekateeka ekintu kino ne government ya NRA nga baagala ensebere y'awamu. Naye yeewuunya nti ku birejja biriwo ensi erabisa okugyamu okusalagana n'okwawukana. Agamba nti tebajja kukkiriziganya n'ebyo. Njagala n'okola points nga bwe yagenza azironamu. Bwe yavudde awo n'alalira ku nsonga y'emisolo n'agamba nti mu kisanja kye kino ky'agenda okufuga tagenda kukkiriza abajja kubakola business obutini nga bwo ky'emicomo n'eggonja okubajjako emisolo. Yagambye nti mulekera okubajjako emisolo bagisasulira engeri mu bbaala nga bagenza okunywa kuwola gi n'emyenge. Era n'agamba nti beetaaga bagibeko omusolo omulundi gumu mu mwaka ngutandika then ebisigadde bakola ebya kubanga bizinesi zaabwe entono. Yabadde yatadde nnyo ensonga ze ku ba RDCs ne ku kyetuyita environmental degradation okwonoona embeera y'obudde. Mwana tunali simanyi nti ebyennyanja yabiraba ebya floating ku nnyanja ku kkubo juzi yabyogerako yabyogeddeko n'agamba nti yeewuunya ba RDCs bakola mirimu ki baalonda balina abangi ennyo. Jjukira alina ba RDCs 146 mu Uganda. In fact basukkana ku ze DCs zetuyina bulamanyi nayo n'agamba nti yeewuunya omuntu ajjata n'asenga mu kibira ne muntu obazinga RDC waali. Kino kye kivuddeko ebyennyanja byaffe okufa embuto n'ennyo zaafudde era zaamulumye nnyo pulezidenti. N'agamba n'afokasinga ku kya tribalism
Nagamba nti okulonda kuno akulabye kubadde munyo tribalism mungi era agenda kukirwanyisa kiveewo. Navaawo nagenda kukya market n'okubiriza abantu okutaddanga mukolera ku kye bayita subsistence. Level ya subsistence yagambye azenga agirwanyisa nnyo ebintu by'okukola ebyekyenda n'okukolera okulya. Nagamba nti bagenda kusupportinga East African Common Market yenu. Eyongere okubanga etumuka tusobola okufuna akatale akawamu abantu balekerawo okukolera olubuto wola okola ebintu eby'commercial. Navaawo n'avumirira poliisi n'agamba nti tewali wabyakweri nalina dembe kutulugunya munnayuganda era n'abalaalika n'abagamba nti azeeko abalaba nga bakuba abantu b'emiggo. N'agamba nti abakumi b'eddembe bonna abazanyira ku bannayuganda they will be dismissed bajja kumujjuutuka. Speech yadde mpanvuko being nti yabadde speech yabadde esooka yabadde alina okuteeka ennyo ebirowoozo kukwogera ku nsonga era tugezaako kuzirondamu. N'agenda ku bano beeta useless opposition members batajja kukkiriza. N'agamba nti yeewuunya ba useless members aba opposition abawakanya buli kimu nawe ekyokulabirako nti abantu be abawansi abadde batonda balagi batu kiseera nga tebakyana kyakulya olw'embeera ya COVID olw'ensonga nti amabaala gaggalwawo. Naye wunya lwaki abakulembera ebitundu bino eby'enjawulo olw'okuba opposition tebamuwa lipooti ntuufu n'asobola okufunira bano abantu ebyokulya. Bwe yavudde awo n'afokasinga nnyo ku kintu kya sectarianism ekyo okusinza ku lono okwabaddewo. Yagambye nti bano babadde bapromotinga New Uganda olwa bategeeza people power mbu babadde balimba babadde bagala kutuza mu kye bayita Old Uganda eky'okutematema mawanga nga beesinga kulonda okwabaddewo ng'asinziira ku ngeri Buganda gye yalonzeemu era kyamwennyamiza nnyo nti Buganda yalonze bubi nnyo. Yagamba nti bano abantu baliko abasasulira ensimbi n'abavujjirira batabangula Uganda. Agamba nti bagenda kukkiriza kubeera n'abantu nga bano abageza okwawulayawula mu ggwanga. Awo yabadde asonga ku bantu nga Kyagulanyi ng'agamba nti bayimba New Uganda laba New Uganda byaleese whereby Buganda eringa yeyawudde ku Uganda baalonze bantu baabwe bantu babakupya obululu n'ebirala ebifaanako ng'ebyo. Bwe yavudde awo n'ateeka fokasi ye fokasi yagitadde nnyo ku nsonga z'ebyokulonda. For example yatugambye nti tagenda kutololeetinga nsi zenyigira mu byakulonda byaffe. Agamba nti intelligence system ye yamulaze nti waliwo ba foreigners abo si ba China si ba Hindi naye mbu abazungu bajategeddeko nti batandise okuteeka engalo zaabwe mu bintu byaffe bino era n'abatabukire n'abayita ba opportunist. N'agamba nti abagenda kudiringa nabo tagenda kukkiriza muntu akwata Uganda agizeeyo mu Uganda enkadde yali okusosolagana amawanga mu by'eddiini n'ebirala era ekyo nekyo kyali ni Uganda takikkiririzaamu. Agamba talina muntu n'omu gwe yalabudde ku bana bavuganya byayise ba presidential simanya whatever teyabayise na presidential candidates mbubadde nga bakuba campaign nga tekuli n'omu ayogera ku bintu bigasa Africa. Agamba nti baagala kulya biriwo oyabadde pulezidenti. Yagenze maaso n'okwewaana n'agamba nti teyakola mobilization teyanoonya kalulu nnyo yayogera nga bawagezi n'abantu banjalo mirundi by'enjawulo nakubeera ku leediyo. Naye mwana tuyasobodde okuwangula akalulu era mbu bannayuganda baalabye kye beetaaga ekituufu mbu ne balonda ye oyo yabadde pulezidenti Museveni yabita pulezidenti wa Uganda bwati bwe yatunyonnyodde. N'agamba nti yakizudde nti people of Uganda have rejected politics of sectarianism nti bannayuganda politics ono w'amawanga ow'okuboolagana n'okusosolagana baamuganye era baamuggyeeko engalo ne basalawo balonde ye mbu amuzeeko bukulembeze bw'eggwanga. Teyakomyawo n'alumba ba paalamenti bubi nnyo nga bw'okiwulira. Yagamba eno paalamenti empya gye bamuwadde agenda kudiringa nayo direct tagenda kukkiriza babaka bali mu paalamenti kutandika kweyongezanga ssente kyeyise miss budgeting of the parliament. Bino ebyokuba omusimbi omungi buli kaseera ne beeyongeza ssente tagenda kukkiriziganya nabyo era agamba agenda kudiringa nabo direct
one on one. Yagame de Pisanja Chinagana Kamuzimu nyo, kuwaka parliament yabo. Ayagala sente, omuloni guno, zigende mu bitunga defense, kubanga defense, yategeda makulu gayo. Na baga amuna mamisele vyo kulone, embele badenzi kakamu. Ule sente njiza tade mu defense vyo kwele nda. Te yavu dao, nagama tisende zigenagena nyo, mu kuzime ngudo, leiwe. Okutele okuongo yoku mnyisa masanyalaze. Ayagala msanya chino mbasa sule nyo. Basa ya antistipe. Bafunaka sente kakula chini. Akawerako. Era, teyako miau, nagama nagenda teka nye sila kukuluwa njisa abaza njina ku environment ya fikubanga mono nye mbela yogude. Engegezi leza hafa juze mputa za amu numanyo. Era nagama nti, teri fore ina agenda kuingina musonga za fika ya gari kagane. Ndoza chichamugi sako na internet. Then nagama nti, amafuta, tusu vito kwa ngatuke na gasima. Era, nabagama mbuza vinge nye mirende. Kuyaba dile presenti yori kukuta Museveni. Mbwadu vya sobodo kubanga anjo nyura. Yao geta simu sanyofu. Yaba dile mnivu nyo. Nadala. Eriba ministers be. Aba kubidua kanguru. Yukida wa minister wa Museveni. Ba kubidua kanguru mugada wangi. Wa minister wa kubida mkaga. Ponda mpala minister wali yo. Mbwaji tegira. Kale mno vye vyo. Ebi yaba dile yo. Nse waswa Emmanuel. Mwema ni nyo. Kubanga mtu kubida.